wange. Sina mimi kwa mwana. Sema basi kuulizane. Usawa wenu unakuacha. Kama tunataka tekao. Unakuacha kumbingi hao. Kama isomeo. Na sina chakala. Bali sauti singale na tete. Leka kwa ngole na mama ina kaka. Nachi baden saba yedda jike kino mukinkolere kiroto kyange kinsaha n'abakulembeze buli muntu ali wano baden saba asituke okujja ku pulezidenti wa nsaba musaba buli muntu ali wano asituke okujja ku pulezidenti wa basobola njala ennaku ezo bakwata baganda baffe nga babalanga olw'okuba bayimirirawo ne bakola layiniza ez'amagye bwebabalanga olw'okuba bakola batya ekyamanu bakubira His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Musaluti si bwe kiri bwe ŋŋamba Mr. President yagala tumukubire saluti emitwalo ng'eki
ase Uganda yo. Tusabye sana nyingi nga zigenda mu nsi endala naye ne tunakasejja wano twasaba esaala newaba n'ebintu Tanzania nekugireka netusaba esaala endala newaba wala esaala gyetwasabye ekyo negendako mu Amerika enawe lwakitejja wano Mr. Wakakasiwo emisiwonnaku mukwano gwange yakatuuka nsaba otobeyo dakika abadde mu bya fiizi bizaba otobeyo dakika endala bbiri His Excellency Ssebo nze bwe mbeera eri Lubaga mbeera Commander 002 era njagala kuwa amawulire nti twakwetegeko eddedda badde ne bawula bano nga mugamba naye Lubaga namugambye gundi namugambye nubiyani ono Nena bino bye bakukwata ku makya ne bakulemesa okujja ewange n'omuzibiya netukeera netugira tuti netubala tukulaba akafaananyi birabe mukaaga His Excellency Kyagulanyi bamutuuziza kuba pulezidenti nga balaba atudde nayisa etteeka erisooka n'agamba buli ggwanga eriri mu Uganda liwadde omukisa jangu maaso gange awo osabe buli kyewayagala buli ggwanga liwadde omukisa naye pasonali gwosaba kiggweko omuntu nsaba kaadi tonsiruwalira yayiseemu dda era nze His Excellency bwemulaba ng'atambula ne bakaadi yange ngetambule nayeko ayinako ne kaadi ya twala tibiri abiri mukaaga pulezidenti waffe atudde mu ntebe gamulaba atudde olwalina webadde mwina namulaba atudde nanga abasono baddabo olunaku lwaleero His Excellency Kyagulanyi Ssentamu anunula Uganda buli ggwanga essaawa eno kennyini bijje maaso ge bisabe ekyayagala naye amawanga agamangi tugatubale abiri oba asatu walona agatindamu nga sigaffe twala China ne basooka basebera bannyabo essaawa eno katwanirize omuchina ani omuchina cumi kyomukiki basebera bannyabo essaawa eno katwanirize omuchina kyomukiki akyasaba pulezidenti waffe abachina bebayagalira omuchina gwomuvuunulira omukalo wa kikumi niho ma Kyagulanyi oweekitiibwa Kyagulanyi nauniwunyawa kwanirira kwanga kihuwa people power kihuwe our power kihuwa people power kihuwe our power nishimuwa ibwa shishushi tusaba ebintu shishushi envudeho n'abachina tusaba ebintu jifonshai ekisooka shuhu tukirize tulye embwa eziri wano tukirize tulye ziri wano zagalimba ate betulanye tuzibonyesa abanyiraziba wano bagenda nazo shentishuwa ekyokubiri ekyokubiri abaana kolala ayanga afunye ku bufuukisoja obukyala n'omukyala aba aweddeyo sebo w'ekitiibwa Kyagulanyi nga bw'otudde entebe tweyanzizza katuyite ow'eggwanga lyaffe omwami Kawuuzi okuva e Busoga naye asabye by'ayagala ebusoga bakuwagidde nnyo kajje obugalo bw'abasoga nga sibulabe obugalo bw'abasoga Kawuuzi lwake bwatunula bamama bali batata bakulaba abaisemena baabali abaisenduki baabo His Excellency Kyagulanyi usangaire baba okubabonako
Amanda kange nize kauzi kulungo. Kabe mlewe kama sokole bantu baba kokole kya kwanyi tena basokole kulikwenda. Ekisoka kaka twenda pena basoga otufunire yo Northern bypass. Northern bypass tinene sabiri kebinene. Baba kyakula nyo munene omusada mpa kwenda basoga pena otufunire yo sawa ya kwini. Bajijawo bajijawo sabiri byamana. Kino kekisema yo kiba kikuma sidakwenda kumzinda. Baba kyakula omusada mpa kwenda basoga otufunire nayo ngoko ya KFC pena. Omuntu obutategeerekeka ekiro bulungi. Chiamare fiti e intanto vedete quella segnatella che tu gamma il gamma e quindi che come la Somesa wempasa somesere simanyo bintendeka tabato somesa watangasa emu kamane we baloga wagaba alozake yazinna no kulalaba tabate yampamusaonga onye ikawosali bali bakuma okutumu kukulaba komunansi najo niwe mitima makasi ama tunga Kumkoto mtimo kutandaba mugambi sawa mtima kumkoto mtimo kutandaba sawa mtima. Listen, sir. Wazira mukwano kuzali mnyokera wala wekasera basaka kumbe mutiro sura mukulobotana Naona kuinganjaga sisi yana wali kumla inga kubetala ni biruti kandoga Ega natokona kako tukumbula yokera kama zimagoya tunga kama na mungu kwa mumuani Apola ni ana kanyera na kuwaka asiye kangala bali ya mutwala nikaiwe kama kwa sereka bala kuna